weewaawo. Kaakati ensonga y'abajjajjaffe gye tutambulirako, abantu baffe abatambuza ensonga, waliwo ekitundu ekibuuzibwa nti omuntu omanya ddi nti ekiseera kyange kituuse eky'okkola ensonga za bajjajjange? Era abantu bangi mukitubuuza nti maama omanya ddi nti ntuuse okukola ensonga za bajjajjaffe? Ensonga eyo ebeera mu nnyingo bbiri. Omuntu okuba nti oloota ebirooto ebikwatagana n'ensonga za bajjajjaabo, emyoyo egyo egiba gikubangizaako, egiba girina obusungu. Omuntu buli we yeebaka aba alina okuloota, ekyo kya bulijjo, omuntu yenna aloota. Naye mu bingi ebirootebwa mw'olonda kiki ky'olina okutambulirako? Kubanga waliwo omuntu okuba nti oloota ebirooto naye ng'oliko makata. Amakata ge galuwa? Musobola okuba mu kika, mu famire, mu luggya gy'ova, mu mpya gy'ovaamu, naye nga oliko makata, ng'aliko ekifundiko ekyo ekya lubaale w'ewaka mulala, kyokka nga naawe abanjirwako oli mulala, ge tuyita amakata. Ng'ogenda kubanjibwako olw'ebirooto by'oloota, ng'ogenda kuvuga ekitundu omale okiwummuze oli akikwate. Bajjajjaffe bwe baba nga batubanja, asobola okuba nga abanjira ku mwana awaka, naye ng'alaba omukono gwe ogw'okkola mutono, yaguzingazinga olw'obusungu obutali bwa nnyingo emu. Ng'ate waliwo munne ye ng'ajja asobola okugenda okukola, asobole okuba ng'ayambako ono atasobola kukola. Kati ono alina okuba ng'amanya nti omukisa gw'alina gw'akozesa, omukisa ogwo gwamuweebwa kuyamba banne. Weewaawo bannaffe abamu mugenda ne mutambuza ensonga, ne mutambuza ensonga y'okunoonya ssente mu nsi mwe tuli, ate ne zibakyusa obwongo. Gwe n'olowooza nti oli atakola, atayina, y'alina omusango gwe yazza okuba nti talina musango. Emikisa gy'oluggya gitambulira ku mwana okusinziira mu bwongo bwe n'entegeera ye, ate ono munne nga ye aliwo okulera ebyo ebyandirumbye oli ate okulemesebwa by'akola. Gwe nga obulamu kulambululwa nti omukisa gw'olina si gugwo, kyokka singa ogukwata obubi osobola okwonoona. Be baana mu famire b'osanga nti gundi yali afunye ssente ne zimwonoonekako, aba yalootanga by'alina okukola, kyokka by'alina okukola waba tali mu kitundu ekyo oba mu kifo ekyo oba mu nsi eyo oba mu ggwanga eryo, ng'alina gye yagenda okupakasa, kyokka ng'ate eka waliyo abali obubi ng'ensonga ezo zibasumbuwa, y'abeera gwe tuyita aweerera banne, kubanga lubaale ssomero kusoma, y'aba aweerera banne bano abali eno abatalina mikono gikola. Ono aba akola y'oyo gwe tuyita ow'amakata. Ebiseera ebisinga waliwo ekitundu ekitatera kulabikalabika. Omuntu aliko ensonga n'aba ng'ate y'apakasa ssente, kubanga obuyinza obukutuddeko n'okukeera ennyo ku makya okugenda okukola buyomba, n'okudduka emisinde onoonye ekikumi buyomba, kubanga oli munno aba alina okukola, y'alina okuwa ggwe obeeko ensonga z'otambuza obulamu bubanyumire. Wadde nga abantu abamu
bagenda ne bafunamu embeera etali nnungi. Nga bwe tusomesa nti ggwe olumu oba ovuga ekitundu kituyita amakata, ogavuga ogazunguule ogateere abo abalina okukola ki? Okubeera nago. Ne wabeerawo obutakkaanya nti gundi oba ye alina bye yagula okufuna essente, naye nga naye tamanyi abaako omukisa ogw'amaanyi ag'oluggya. Amayembe agaakolereranga empya eyo, agaakolereranga bajjajjaffe, gw'oba ogambadde. Kyokka ono gw'oweereza obusobozi alina okukola. Buli embeera yonna yonna buli weetabuka mu kika, omanya nti byaliko tebitegeerekeka. Senga ggwe obeera ng'ofuna ebirooto ebikulaga eby'okkola, n'obigamba munno nti tukole kino, ngamba abooluganda. Naaba ng'alina ensonga z'atambuza era ng'olaba omuweerera era omuwa obusobozi obwo. Naye nga ggwe gy'oli olina embeera gy'olabira tambula bulungi. Ono akola aba alina okwetereeza. Kubanga ono akola mwenna muba muloota ekirooto nga kifaanagana. Bwe buba busungu nga Lubaale ajjira mu busungu, ono ali mu nsi ye n'agenda okumalawo obusungu, naawe gy'oli obubaka bw'oloota buba bukulaga nti obusungu bukola ki? Buweddewo. Kyokka senga osigala ng'oloota ebirooto ebiraga nti embeera mbi, ono aba asaana kwetereeza, atambuza. Kye kintu ekigambibwa nti omuntu omanya ddi nti olina okukola Lubaale. Kituufu buli muntu aloota, naye endooto zaawukana. Era kireese abantu okulwanira obuyinza mu luggya, mu bika. Kyokka ng'obuyinza tebulwanibwa. Obuyinza ogutali munnyo nti ogutadde mu ngalo oba sukaali n'obulaga omuntu nti buubuno, obulwanira otya? Onoomanya ddi nti obuweereddwa oba tobulina? Mumanye nti tuloota ebirooto olumu bajjajjaffe bye bayita amakwekansaamu. Nga bakuloosezza ekirooto kyakwewaana, ne bakulaga nti ggwe kabona mu luggya olwo. Bakwongeramu amaanyi osobole okukola nga gw'omanyi ggwe kabona wekka. Ne weerabira nti muli baana banda emu, muli baana bantumbwemu. Ggwe ky'olina n'oli talina kye yakola Katonda oba talina kye yakola Mutonzi, butakifuna. Kaakati ebiseera ebisinga omwana asobola okuba mu kika nga muto. Obuyinza buno bukwata abaana olumu nga bato, myaka mito, n'omusanga ng'ali mu kifo ekimu akutte n'emmindi anywa naye nga wa myaka mito ddala. Kyokka nga tugambibwa nti Lubaale taba muto, Lubaale abamubanjirwako aba mukulu. Kyokka ggwe amukulembera okukola ensonga ezo, omuwadde magezi ki? Kuba obulamu bw'ensi tubulimu, tulina okuweereza bajjajjaffe ate tulina okwesiima ng'abantu. Emyaka egyo oba ogyonoonedde future, gwe omusomesa aba akulembera ekika ekyo. Emyaka egyo oba ogyonoonedde, tannaba kuyiga bwe bakwata Lubaale, tannaba kuyiga bwe bajjajjatta bajjajja. Mwana muto, ebyokwegomba alina bingi. Gwe omusomesa oba gw'ayimiridde mu kika n'ogamba nti nze nfaayo ku nsonga zino, wandibadde weetegereza ensonga ezo nti omwana ono abanjibwako bubanjibwa, ayitirwako buyitirwa, asobola okubaako by'akola oba bye mukola n'atikkulwako amaanyi ago ne gamulinda. Kubanga Lubaale akubanja obukambwe bw'aleeta ng'asinziira ku birungi by'akuwadde, asinziira ku mirembe gy'akuwadde n'otamujjukira. Kati omwana oyo aba afunye mirembe ki? Era aba afunye ssanyu ki? Era aba yaayonoonye ki? Guli mwoyo gwe gumwambadde. Lubaale mwana muto, gw'amulera
gy'omutwala gy'agenda, ky'omubuulira ky'agenderako, kyokka naye aba ne by'ayagala by'alina okukugamba ne muteeseganya. Omwana oyo nga emyaka gy'alina olaba emyaka gikyali mito, alina okukola ssente, alina okukola obulamu bw'ensi, alina okusanyusa abakadde be. Omuntu yenna bw'azaala agula ngatto kwewonya maggwa. Obuyinza bwe butuula mu mwana ne bumulemesa okukusanyusa, gaba mabanja g'olina okuzza gye gaava. Omwana we afuna emirembe. Omwana oyo aba alina kukolebwako mikolo, emyaka gye giba gikyali mito. Bajjajjaffe balina emyaka gye batuwa gye tusitulirako obuyinza, ng'otegedde bwe nkola kino nnyonoona, bwe nkola kino nnongoosa. Omuntu mu nnono yaffe, mu bajjajjaffe, okukola ensonga z'ategeera, bajjajjaffe baatugambanga era batugamba. Omuntu yenna okutuula mu ntebe oba mu buyinza bwa jjajja we bwonna, oba mu ntebe ki, oba otudde waka mu lubaale eba ntebe, oba otudde mu butonzi mu lubaale ng'olina emyaliro gy'otuulako eba ntebe, oba otuddeko ekifundikwa nga gw'okkibwako obuyinza obuvuga banno eba ntebe. Okitegedde? Omuntu oyo yabeeranga awezezza emyaka 3. Emyaka 3 bajjajja batandikira okulaga buli nsonga weetambulira. Bino byonna ojja obiroota myaka emirala, naye nga ebintu ebyo biba buyinza obukutuddeko, obusungu bajjajja bwe balina. Ng'abakulu balina okutambuza ensonga ezo mu kwegayirira omwana oyo amala okuweza emyaka 3. Kati nno wamala okugaweza nga tulyoka tumanya omwana ono nti ddala alina okukola ki? Atuule wano, oba mu mbuga aliba musekuzibwa ddagala mu lubiri lwe waabwe, oba aligenda mu Bwakabaka gye bamuyita era olujja. Ensonga yonna omuntu alina okugimanya ng'alina emyaka 3. Obeera otegedde nti lubaala aluma, lubaala atta, lubaala asuula eddalu, lubaala ayonoona. Naye emyaka egisigadde wansi, omuntu alina, abaana abasinga bakuze bakuba endongo, bakuze bakyakala, bakuze baagala birungi, agenda kukuuma atya ekifundikwa kya jjajjaawe? Okuggyako okweyagaliza byebyo bye mulaba bitutumuka buli budde nti oli alina emyaka bwe giti teginaatuuka kwetegereza, kaakati naye atudde wali asomesa bantu oba musawo muganda, naye ng'anoonya ssente, anoonya byanfuna, akuliramu ekyo ekintu nga ye yakula munyonyi wa ssente. Bwe bubbi bw'owulira obututumuka mu buyinza bw'abajjajjaffe enkya n'eggulo, oli nga ye wali naye nga ensonga ye ya ssente. Okitegedde? Ng'obulamu bwe bwakunoonya ssente, tamanyi mwavu, tamanyi munaku. Naye omuntu amaze okukula tuludde, omanya nti lubaala aluma, omanya nti emizimu giruma, omanya nti oli olaba azze ng'akaaba ng'alina siringi 5, kitegeeza by'alina, nina omukolako omukolo guno agende ate anoonye ebiddako. Naye atamaze kumanya, ogenda kuba omanya aziresse waka, omutulugunye omunyigirize, naye nga naye aliko obulumi bwe bw'otategedde kubanga tomaze kwetegereza. Naye nga lubaale mwana muto, era muwulira nga tugamba lubaale mwana muto agwana nnyina bw'asanga bw'azannya. Bw'omuzannyisa obubi naye ajja azannya bubi, bw'omuzannyisa obulungi naye ajja azannya bulungi. Kaakati bannaffe abaliko obuyinza bw'abajjajjaffe, kubanga bajjajjaffe twawula mizimu, guli ne gubanga muzimu gwa kika kino ne guli gwa kika kiri, naye ng'ekikulu kyonna ffenna tuli baana baaki? Ba mizimu, tuli baana ba lubaale. Kaakati tuli kimu. Ensonga yonna bw'ejja nga ebanja ya busungu, kuba kutereeza, kuzzaayo buli buyinza gye bwadda. Ogenda okulaba omwana we tayagala kusoma atandise okwagala, ogenda okulaba omwana abadde tategeeka atandise okutegeerekeka, ng'olwo obusaasizi bukomyewo, avudde mu bwamuteesa asira azze mu bwamuteesa. Kitegeera? Kaakati tulina okutambuza ensonga zino nga tuziteekamu okumanya n'okutegeera. Tuleme okwenoonyezanga ebyaffe olw'okubanga ebyenfuna nti lubaala akola nnyo ssente, amusamira mu kika aba mugagga. Bw'eti eŋŋombo y'eriwo, naye nga si bwe guli. Era bwe gunaba senga bwe gutyo bwe gwali nga bwe guba, senga ndowooza abantu bangi bagagga
abaliko obuyinza. Naye obuyinza bumala kutunuulira, obuyinza bumala kwetegereza, omutima gwo guli gutya, embeera ye eneeba etya, omukono gwo gunaaba gutya, akamwa ako kanaaba katya, okitegeera. Kyova olaba Lubaale atubanja ne tumuwa ebibye n'akuloosa leero ng'akuwadde, enkya n'akuloosa ng'akutadde naye nga tannakuta, akyali mu kugezesa, kaakuloosezza ng'akutadde ogenda kuduula oba kuvuma. Bw'anaakuloosa ng'akuwadde ogenda kukeera nkya ovume oduule oba weeyise bubi. Kyokka bw'alaba ng'omutima gwo tegukyuka nga mugumu mu ekyo ky'akuloosa, ng'olwo amala akola ki? Ng'akuwa. Kyokka ne wabaawo n'akatundu akagamba nti anaagaba tateesa, agabanga mulalu. Kye kitundu kiri kye ŋŋamba nti omuntu asobola okuba mu kika nga ye aliko omukono omufunyi alabirye banne, aweerere banne abo abali mu nsonga, kuba ensonga zaabwe bonna senga zitabuka mwenna zibakuba, ate bwe zitereera mwenna mukola ki? Mutereeza. Bweza nnyo, bweza ddala. Weewaawo. Kaakati waliwo ekitundu ekigamba nti obuyinza buno obutonzi bufuuse obutonzi. Buli muntu obubaka bw'afuna butonzi. Obuyinza bajjajjaffe baabulekawo. Bwe baabuleka ne buddayo ewa Mukama waffe Kabaka Bulamu Ssaalongo. Naye obutonzi mu kufuuka obutonzi kituufu ttondo. Era omuzadde mu kukufuna munda ye wajja na ttondo. Wava mu ntumbwe n'odda munda. Enda n'ekufulumya ku nsi. Enda n'efulumya omwana ow'obuwala n'efulumya omwana ow'obulenzi. Abantu tuli babiri ku nsi eno, mukazi na musajja. Naye bwe tuba nga tuli mukazi na musajja, era obuyinza bwe buba nga butudduseeko ku bika byaffe, ne tufuna okubonaabona, buli omu aba anoonya w'akwata. Naye mu kunoonya w'okwata, gwe nga ggwe omuntu olowooza nti ggwe weenoonyerezzaawo w'okwata, naye obuyinza obukutuddeku bwe buba kusumbuwa, buba bunoonya w'okwata. Ebiseera bino ebitundu bingi ebisomesebwa ku mikutu egy'enjawulo, ku mikutu gyaffe gino egy'enjawulo. Kabaka Bulamu kojjaffe n'ajja kulera nnyinimu, Beene Cuucu, Guluddene, amannya mangi, Musota, Nantawuuna, Kitalo, gonna mannya ge paka mu Bwawalumbe. Naye ndowooza bwe tuba nga tunoonya kabaka tumunoonyeza mu Bwawalumbe Ttanda. Mu Bwawalumbe Ttanda ye kabaka nga munoonya, kabaka w'emisango gyonna. Naye alimu ebitundu bingi. Kabaka buli kimu kiva mu ye. Kyokka tosobola kukola kitundu kirungi nga tosoose kukola kibi. Kuba buli kintu kitambula ekibi n'ekirungi. Buli kintu kitambula nga bwereere. Kyova olaba abantu baloota obubaka nga ndi bwereere, ndoosa omwana ali bwereere, ndoota ntambula bwereere, ye mulongo eyasinga okuwamba obuyinza bw'abajjajjaffe. Bwereere. Kyokka bwe mba nga nkola ensonga, nsooka okuttaanya omulongo bwereere ne mmuggyawo. Lwaki gwe nsooka? Era buli kimu kitambula nga kibi, ekima ne kifuuka ekirungi. Ne mu bulamu bw'ensi bw'oba omuntu onoonya embeera ennungi, ng'oyingidde mu nsonga z'okuttaanya bajjajjaffe, basooka kugamba gundi yayonooneka, gundi alimbya sitaani. Naye ate bw'omala n'otereera nga bagamba gundi yatereera, ali bulungi. Kubanga wasookera ku ki? Ku kibi. Ebibi, omwana omuto omugamba gundi tokola ebibi ne munno, omwana omulenzi n'omuwala bibi, nti ye kubanga tannabituuka. Kyokka ate maama wo ne taata wo baali bwereere ne bakola ekibi. Ekibi ne kivaamu ettondo ne likola ggwe omuntu.
era omuzadde n'afuna essanyu ti nzadde omwana naye nga wali mu ntandikwa byali bibi nga bakola ebibi kyokka nga bali bwereere era ne bakola ebibi ne muvaamu ettondo eryavaamu ggwe omuntu. Kitegeeza nti ensonga ze zitambuza tosobola kutandikira ku birungi nga toyise mu bibi. Tosobola kutandikira Kabaka bulamu nga tosoose bwa Walumbe, bwe bubi. Era abantu abamu bagamba nti bw'ogenda ettanda n'okola ettanda n'obika Kabaka obeera togenda kutereera kubanga ye Walumbe. Kituufu Walumbe, naye ŋŋambye ekibi kitambula naki n'ekirungi. Tosobola kufuna kirungi nga toyise mu kibi. N'omwana wabajja mu nsi ng'avudde wali wonna we nnyinyonnyodde, maama afuna obulumi n'aluma olubuto ne lumuluma nnyo okufuna omwana oyo ate afune essanyu asanyuke. Kyokka senga abatagumidde bulumi buno tasobola kufuna ssanyu bamugambe nti kawoneko munnange, tosobola ddifuna kuba batagumidde buzibu. Kati obwa Walumbe buno bw'obeera ng'obugoberedde nti naawe wennyini mu nnyingo ng'ojja mu nsi wasooka kuba kibi n'odda mu bulungi. Bw'onooba oyagala obwakabaka osamirire mu bwakalungi mu bwa bulamu, ate obwa kibiriga ani anaabukusamirira? Ate obwa ssebunnya ani abukukolera? Kubanga mu nnyanga za Kabaka tukolayo emikolo nga tujjawo obwa sserunyiigo, obwa ssemanda, obwa walulya, obwa kikangabaana, obwa ssebunnya, buli kibi kyonna bwamulyazzaawo, obubi bwonna mwayitabira, obwa ssebitaka, obwa nnabitaka bannaalongo mwe bayitabira, buli kibi kyabayitiramu tukimalira mu bwa Walumbe obw'ennyanga. Obw'entalo bwonna obubaddewo, okulwana mu entalo, emizimu egirwanagana, abaafa, ebika ebimu yabiteekamu ebizibu nga birimu obwa kifiisa, abantu nga bafa embulaga, bwonna tubimalira mu nnyanga mu Bwakabaka. Kyekinnya kye kikulukutamu ebicaafu ebituvaako. Kaakati gwe bw'onooyagala osamire obwakalungi, obwa ssere, obwa nnajjakulera, kati ate buno kojja otya obwa kojja bwo obumaliddewa. Era olina kusooka kweggyako kibi n'ofuuka n'oyambala ekirungi. Kubanga ne mu bulamu bw'ensi tosobola kwesiga bizigo nga tonaabye n'onyirira. Era omala kunaaba ne weggyako obukyafu ne weesiga ebizigo n'olyoka otereera. Omuntu okuggyako nga toyagala kubuulira bantu mazima, anti abasomesa twafuuka kizibu. Omuntu mu kifo mubuulira ekituufu omuga jangu ewange, jangu onnoonye kubanga anti akasente empiiya. Naye amazima gaba mazima. Nkugambirawo nti tosobola kutuuka mu bwa ssere nga tojjawo bwa ssebunnya. Okitegedde? Kuba eri ntaana etulinze leero n'enkya na luli budde bwonna bwonna etwala. Gw'ogenda ddi lwe yakugamba? Ye yalumanyi. Kati abantu baffe tubannyonnyolenga ensonga nga naawe otuula bw'oti ggwe omuntu gw'asoma gwe tusomesa ekiseera kino, weggyiremu ekituufu omanye nti najja na kibi ne ndyoka nnyambala ekirungi. Kati ekibi kiri, ani agenda okukikkolera akikuggyeko osigale obulungi? Era ani agenda okukikola akiggye mu kika kyewammwe ng'ate kyakwambala lugoye kuba bwe buyinza bwa lubaale, kyakwambala leero kikwambala enkya ne kyambala oli. Ani agenda okukiggyawo? Ggwe wennyini. Olyoke oyambala ebbala eddungi weeyagale. Obuyinza bw'abajjajjaffe si bwakuteebereza nti kubanga nkusiimye nkulaba olabika bulungi yambala olugoye olweru ofuuke nnamukasa. Nedda. Ate oluddugavu nga tolukolanga waaki oyambala olweru? Lukolerere luno olweru olwambale mu bubaka olabe nti olutuuseemu, olyoke olwambale mu bulabika ddala obeere maama nnamukasa. Bw'oba Namirembe ddala ng'olina kwambala kiragala, leka kumulowoozaako bulowooza nti neegwanyizza nsobola okutuula mu bwa Namirembe. Njogera bulungi, nfaanana bulungi. Namirembe ava mu kitundu naye ekibi n'alyoka adda mu kitundu ekirungi n'alyoka atugabira emirembe. Kubanga naye tuba tusamira Namirembe ekitiibwa ky'omukyala nviiri
kitiibwa ky'omukyala kwerongoosa naye osooka kuggyawo ekibi ekyo ekyokuddugala ekyokwevuluga n'olyoka ofuuka maama namirembe okuggyako nga tuli mu byeyagalize nti ono musiimye muwe obuyinza tewali abugaba ffenna tuli bantu kabaka yalina ebiwawaatiro mwatujjira ebibye n'atuwa kyokka tajja kubikuwa nga ggwe otudde butuuzi olw'ebirooto by'oloota nti naloose nnyambadde ekkala enjeru naloose nnyambadde omuzira kituufu oli muzira oyita mu ttanuulu ddala kituufu oli Nnaalongo omuzira oyimirirawo mu bulungi ne mu bubi era oli Nnaalongo ayeewaayo okuweereza Obuganda n'Obunyolo era oli Nnaalongo ayeewaayo okulera mu bubi ne mu bulungi oli Nnaalongo ayaniriza ababi n'abalungi oli Nnaalongo mu mbeera yonna ddala gy'olina okuyitamu oba oli Makwekansaamu kaakati embeera yonna we beetambula mu bulamu bw'ensi toyina ky'oyinza kutereeza nga gwe tokitegerezezza toyina ky'oyinza kukola nga toyise mu kitundu kiddugavu sooka okiyitemu ekiddugavu okimalirize olyokodde mu kitundu ekyeru kaakati buno obulamu bwe tulimu bwafuuka obw'okulimbwalimbwa bw'oba okulimbwalimbwa olw'omuntu okuba ng'ozze ne ky'oyina nze ne njagala nkukyuse nkuzze mu kyenjagala oba okulimbwalimbwa olw'okuba embeera yonna omuntu bweyagalizza okuba obulungi oba okulimbwalimbwa olw'okubanga gwe aloota tomanyi kyokka nga gwe wookakasa nti amanyi alina okuyamba lwaki bw'obeera ng'otaddemu amaanyi n'okunoonyereza n'okutegeera omanya nti ekibi kye kivaamu ekirungi obwereere bwe buvaamu okwambala tojja kwambala nga toyambazza tolina nnyingo gy'ojja kuyitaba nga togituuseemu kugikolerera kubanga Nabinene ye mukyala kabaka bw'aba mukyala kabaka bw'aba akubanja ajjira mu kyeru n'ekiddugavu kitegeeza bw'onooleeta ekyeru n'okyambala ate ekiddugavu okitaddewa ekiddugavu nakyo olina okukikolerera kiveewo olyoke oyambala ekyeru kati bw'otajjaawo kiddugavu ekyeru kikulimba ge Makwekansaamu kyokka nga bakugambye nti togendanga eyo wawalumbe wabi ogenda kubyambalira wa ng'ate okitegedde nti nno olina okukikolerera okijjewo kitegeeza olina okuggyawo ekiddugavu n'osigaza ekyeru olugoye lwa kkala bbiri ekiddugavu kibi kazigizigi busungu bulumi mudibo kubonaabona sooka oggyewo kino ekiddugavu olugoye lukole kkala eri enjeru gy'olina okubaamu kubanga lubale gwe tukola myaliriro guva mu guno ne gudda mu guli ne guva mu guno ne gudda mu guli kati bw'otajjeewo eno nzikiza nga n'eriiso lyo emmunye enzirugavu eriko ekyeru kati enzirugavu eno olina okugikolerera ddala esigale mu bulabika naye mu bikolwa nga si nzirugavu mu bulabika ng'ondaba nzirugavu naye mu bikolwa ng'endaga kitangaala obuyinza buno busumbuwa ate buloosa naye mu kuloosa ogenda kwewunzika nga naye tutegedde nti weewunzise tewali ayinza kuwa muntu buyinza ng'omutonzi teyabumugerekako tewali ayinza kuwa muntu bugagga ng'omutonzi teyabugereka ng'omutonzi tabumuwadde kola ekyo ekituulidde obugagga butambule emikisa gyeggule kubanga emikisa giba gituuliddwako kizikiza buba butuuliddwako kizikiza ekizikiza ekyo bw'okiggyawo embeera esumulukuka n'etambula ne weeyagala naye ekiddugavu kitulemye okuggyawo twagala okululunkanira ekyeru ng'ate obweru bwe bwerufu obwamukasa obwannamukasa obwerufu obukakasa ensonga ti ddala ekituufu akaseera wakalya bw'oba Ssaalongo by'osomesa by'okola ddala abaana ba Nambineki onoobalera bulungi n'obasomesa n'obalambika kye balina okukola era obuyinza obwo ddala kye bukutuma bw'onoolabanga ng'omwana akuwadde obubaka nti munnange naloose gwe bba wange onoomulambika nti kituufu wandoose naye sinze musambwa guntuddemu gwe gw'olaba kati ssaawa zino gwe gukuwasizza tye ate nkyo ojja kulaba nga era nkuwasizza olwo ate nzize mu nnyingo endala kubanga obuyinza bonna aba yabukolera n'abwambala naye ekitumazeeko amaanyi abantu ebiseera bino
abantu batidde n'okusamira ensonga z'abajjajjaabwe, batidde okuttaanya ensonga z'abajjajjaabwe, kubanga ffe abasomesa batuuka ewaffe tubakyusa ne tubazza ku mwaliiro omulala ogw'okwetegerera n'okweyagaliza. Tukitegedde bantu baffe obuwangwa n'ennono, buli muntu alina ennono ye, buli muntu alina obuwangwa bwe, ate buli omu alina ekika kye, buli kabira n'engo yaako, buli kika amaliba kagambala bwago, buli kika kyambala bwago amaliba. Ketekete obusajja bukirana, lubaale gwe tulina gwe tutambuza obusajja bukirana, gw'owuwo jjajjawo waakomawo omulala watandikira. Ffenna tetwenkanankana. Omuntu alwawo okuzuula naye ng'ate bw'azuula nze yazuula edda nga nsinga amaanyi n'obuyinza obumutuddeko, naye ng'abadde abonaabona lwakuba tamanyi, tannamanya. Kyokka nga wankizo tuleke okujooganga abazaana ba Kabaka n'abatabaazi abanoonya ensonga. Tubaanirizenga, tubatwale ng'ekyomugaso, kubanga kye banoonya naffe twakinoonya, ssaawa zo ne tukituukamu, tukirambike abo abatannaba kukifuna. Bweza nnyo, bweza ddala. Weewaawo. Kakati era nga bwe tugamba nti ensonga mu kika zisitula omwana ow'obuwala n'ow'obulenzi. Naye ensonga eziba zituyita okugenda okuzittaanya kubaako omu gwe zisooka okuyita. Wadde nga mwenna muba muloota, naye wabaawo asinga okulumwa oba n'okufaayo n'okukkiriza. Kale tugenda kusoma ku kitundu eky'abaana omwana ow'obuwala n'ow'obulenzi. Lwaki obuyinza bulemedde mu nsozi? Omwana n'agenda mu lubaale okutambuza ensonga mu nsozi, ab'ekika lubaale n'abeekweka n'abakyankalanako. Kyokka nga luli abali tannagendayo nga babadde yaddeyaddeko ng'omubi omweru. Naye kaakati ate ono bwe yagenze okukola ensonga ne zitabukira ddala. Era nga bakugamba ku kika nti lubaale waffe baamwonoona, luli yali mulungi, gundi nti lubaale yamwonoona bayagula n'amajiini, nga be bagamba ab'oku kika. Anti wawaŋŋanguka, wagenda kukola nsonga todda. Kyokka ng'ensonga ze wagenda okukola tezaali za bbanga ddene. Naye gwe watuukayo eyo n'ofuuka kagezi munnyo, ensonga ne ziwanvuwa. Mu nsozi z'abajjajjaffe, obutonzi bw'abajjajjaffe, tugenda nga jjajjaffe alina by'atulambise, kubanga ebika ebisoba oba amasavu bagookyezza, embuga bazikoonye, lubaale addayo wa Kabaka. Bw'addayo wa Kabaka, n'afuuka omutaka olw'ebbanga eribeera eppanvu nga tetunnagenda kumununula. Kaakati munno bw'aba agenze mu nsozi mweno ne mugamba gundi atambuza ensonga tujja kutereera. Naye ng'ebizibu byeyongera. Ngamba nti buli w'olaba nti mulina omuntu ali mu nsonga, mu butonzi, mu nsozi, atabaala, atambula, kyokka ng'eno wansi mufuna bizibu. Ali waggulu aba yagwa dda, aba yaseeseetuka, oba ng'ekitundu kye kyaggwaako nga kirinze munne nga bwe kiri nti abaana babeera babiri. Osobola okulaba ng'ekitundu kisoose kutwala mwana wa buwala n'agenda okutabaala, kuba omwana omuwala teyatabaalanga, abeera alina kuba mufumba azaale atuule aleere ezzadde lye. Naye olw'okuba nti omwana omuwala aliko olubale, nanti lubadde erubaale, omwana omuwala aliko ekinnya anti y'ennyanga etereka buli kimu, yeekwekebbwamu amayembe, yeekwekebbwamu obwakabaka, yeekwekebbwamu abalongo, yeekwekebbwamu emizimu, buli kimu kyekwese muli kubanga y'ensawo. Obuyinza ne bumulemesa okubaako waatula ne butuuka ne bumutwala. Omwana omuwala abeera agenza okutambuza ekifo ekitundu ng'omwana omuwala waakoma oba ssenga, kubanga aba alina bannyina abazadde abaana abagenda omuyita ssenga, abajja okumubanja omugugu gwa lubaale mu maaso awo, abajja okumubanja ssenga wakola biki nga tetutereera, abajja okumubanja ssenga lwaki tetufumbirwa, ssenga lwaki tuli bwe tuti, kuba ssenga si mukazi yandibadde ki
taata. Kaakati senga wesodde kusengeka baana abo bwe buyinza obukutuulamu. Osobola okulaba nti obuyinza bukutuddemu naye ng'ogamba ani ampita senga kubanga oli mukazi wazaalibwa. Era oliko bannyoko oba mugatta taata oba mugatta ki naye ng'oliko ki? Bw'oba bakuzaala omu kitaawo yazaala omu ne maama omu ate kitaawo alina muganda we ye yazaala abaana era oli senga. Gyonna migugu guli musaayi mwoyo mulondo gulondoola. Kaakati senga bw'aba agenze okuweereza ensonga aba agenze okusoma okutegeera obwa senga mwatudde obwa senga mwalina okuyita. Kyokka ekitundu ekikazi kibonaabona nnyo ewa Kabaka okuggyawo amabanja ago agaleese obusungu kubanga obwa maama sirinnya tukubanga nazaala bampita maama. Olina okukola emirimu nga maama egikufuula maama. Obwa senga sirinnya nti ndaba oli mwana wa mwannyina alina kumpita senga. Olina okukola ekikuyisa senga nga senga. Ge maanyi agakutuddemu. Nga bw'owulira nti Nambi ye mwannyina bwa Kabaka ye senga ffe yatusengeka. Ye senga. Eri ewa Kintu nga tuzze mu Bwakintu ne Nambi abasenga. Okitegedde ng'olwo Kabaka afuuse taata oba kkojja mu bitundu mwonna mwayitabira. Kati ggwe omwana ow'obuwala oba wagenda muweereza obutonzi kimanye nti ensonga ze wagendako okukola si nnyangu, nzibu nnyo n'okusinga bw'olowooza. Era ebintu bitera obbagombaganako n'obeerayo nga gw'ogamba banno nti nkola ndi ku nsonga naye nga waseeseetuka dda. Ensonga ezaakutwala okukola ofuuke oyite mu bwa senga mwannyoko ajja akunnyule ku lubaale wazivaako dda oli ku bibyo. Naye nga weewaana oli muki mu kukola wagwa. Era bw'oba wagwa tobonyaabonya banno bagambe bugambi bannayinza ensonga zakola ki zannema. Banno basituke baddemu buto bagende batambuze ensonga kubanga buli kyokola eno tekikyatuuka. Wagwa kati bali beeyongera ku luwala kufuna bizibu kwonooneka bamanyi gy'oli. Beebuuza yi lubaale waba akolebwa ate nga tetutereera. Kyekivaako kiri abantu okwetamu bajjajja, kyekivaako kiri abantu okwetamu lubaale. Tigundi yagenda emyaka 10 n'emeka akola nsonga zaatulema. Wakola bubi. Kyokka senga oba tewakola bubi omwana omuwala mu nsonga weewaawo tubonaabona kuba olina okukolera obwannaalongo ojjule obwannaalongo oyambale ng'omukyala obwannaalongo oyambale ekikuyisa senga okakate otsiibulwe oddize obuyinza ekika kyo. Omwana omuwala akula n'ava ku luggya n'afumbirwa, omwana omulenzi n'akwata obuyinza kubanga omwana omuwala kibbo. Ekibbo kituula ne kibbulula abaakisabiddemu. Kati omwana omuwala obanga oliko obwannaalongo nga kye kibbo nga ewa Kabaka wano n'ekibbo noono n'akambe noono n'olubugo ye mwana omuwala. Kyokka buli kimu kiriko ennyingo yaakyo. Ekibbo kisobola okuvaamu ensuwa, kisobola okuvaamu essowaani, kivaamu essepiti, buli kimu ekiyitabirwa mu bwannaalongo awamu n'ekinu kuba ate ng'ekinu kibaako omusekuzo ate omusekuzo mwana wa bulenzi ekinu mwana wa buwala. Kati bw'oba wagenda ng'onoonya ekibbo wano omuzimu gwa jjajjaawo ogwatulira mu lubugo olwo ogwatulira mu kambaako ogwatulira mu kibbo ekyo kubanga gwe Nabuzaana omukulu eri mwannyoko omuteera obuyinza naye agenda awase obulamu bumugondere. Obumuteera otya? Olwo gw'omaze okutambuza ensonga zo ozituusizza z'olina otuusa olwo mwannyoko naye aloota obubaka obumuleeta mu nsozi. Olemye okumwatulira nti munnange nze bwe ntuusaako we ntuusizza ate omwana ow'obulenzi ajja naye n'akola ki n'akwata. Kaakati gwe ofuuse nnakyemalira. Oyina w'otuuka omwana omulenzi yanona effumu n'anona ekifundikwa kye abizze ku kika bwe buyinza. Kuba omuntu oba okoledde obwakabaka ng'oli mwana mulenzi ng'oliko obuyinza obwakabaka oweebwa effumu n'oweebwa ebigenderako ekkanzu n'olubugo ne bikwambazibwa n'oddayo ewammwe effumu n'olisimba ku mpagi nti weewaawo bajjajjange tukomyewo wa okwaffe tukole nga bwe gwali. Omwana omuwala n'akomawo naye n'ebyo ebimufuula senga ebimuweereddwa obwo obuyinza obukakasa nti akoze kubanga tojja kubyesiimira nti obyegwanizza
bw'onoogamba nti nawulidde batuwa ekibbo n'olubugo tukoze tumaze okuweereza bigenda kukuba ate bikusatule nebyokoze bife bubaka weewaawo ebifo bye mutambuliramu eyo ebyenjawulo biriko abaako abawaŋŋamako ne bafuuka ng'abamaalo okwo oba abasiige okwo naye nga naye yajjanga gwe bozze yajja kukola nsonga n'aloota obubaka obwamulemerera okutuusa okuta obuyinza obwo bumutuddemu obumubanji bw'olusozi olwo n'afuuka owaako n'abanga kamala byonna n'abanga ali okwo nti ye nkonge eriwo okusuula banne abazze okukola enkonge eyo n'etuula oli ate yanditudde okukola ensonga enkonge eyo n'efuuka ekizibu ku baana ba Nambi n'ekintu abajja banoonya obuyinza. Ensozi nnyingi zirimu ebizibu ebyo naye gwe anoonya avudde eno ng'osomye ng'otambuddeko naffe ekyo olina okukimanya olina okuba omumalirivu mu kukola ekyo ekikututte ate ekigaanyi ng'oli atudde mu kkubo oli olina oyitamu ogenda oggyeyo akati kali akali mu maaso tomulemerako kufuuka nsonga oyo omanya bw'atyo kubanga we batuula bafuna okutendewalirwa olw'obusente obwo tutwala nga tugenza okukola emikolo ge tuyita amabugo ago mabugo ga kabaka kuba kabaka miranga kabaka biwoobe ensozi zonna zize ye Semitala ye Ssaabataka bw'abanga nnyo obusente bw'alaba nti bwe bumutwalidde ekikulu ate gwe agenza okuggyawo golodi we tajja kukulemesa yaaliwo bubeezi nga kifaananyi ne bw'anaakugamba bw'otaakole kino obuyinza bujja kukubanga bukuba butya tekisoboka wali togenzeewo omusamba gukulaba togenze wali omusamba gukulaba kola ggwe kyozze okukola abantu abatudde mu buyinza obwo baafuuka ekizibu naffe tuba netulina kyabbakolera abantu baffe tubasomesa balina okukola ensonga ze tubasomesa naye gye tubasindika naffe tukimanyi waliyo obubbi waliyo obulimba waliyo ensonga ezitaatuukirira kubanga eri nnono ozze kukola oggyewo omugaati gwo naye waliwo atuddewo ye bwe yatuuka n'alaba nti basasulayo akasente ako tekaliiko lisiiti nti munnange nnyini ettaka anaakubuuza okoze otya oba abakulira ensozi banaakubuuza nti oyingizza mmeka ng'amanya alina osasulako omuzigo gw'asulamu awerereko abaana yeyagale naye gwe azze anoonya ensonga alowooze nti gwe olina kubeeraku ekyo kimu otunuulire ye tetulina kyakukola tulina okubasomesa ensonga nga bwetambula obuyinza bwe butudde bwa bukuyise Buyego genda Buyego oba bukuyise Tanda wa Walumbe Nnyanga genda okole omukolo ogukututte oba bukuyise mu lusozi lwawo oba lwa Jjajja Ndawula gwe genda otuukirize omukolo okola ki ogukututteyo bw'aba akubbye leero era akubbye ssente mugenyi tuzirimu kiseera kitono obudde bwonna omuntu alina okyusa obulamu bwe n'afuula n'adda mu kitundu ekirala kati buno obusente obw'ensi oli bw'aba akulemesa okukola mukolo lwa busente kati gwe fuuka musiru ffenna twafuuka abasiru awantu aw' 2,000 tusasula emitwalo awantu aw'olukumi tusasula akasanvu naye twamaliriza tuvuddeyo obuyinza baffe nga tubukomezaawo ate abaalinga bafuuse enkonge ne kati bakyali mu bifo ebyo baafuuka ekizikiza kyokka nga bo bakimanyi bali ku bulambulukufu bakimanyi bali ku kiteredde balowooza bali bulungi naye nga balimba ebifo bingi birimu abantu abatuddemu naye tetulina kyakukola ebintu byatusobera naffe tusomye tuyise mu nnyingo ez'enjawulo naye ng'otuukawo ne weebaka Jjajja n'aggamba nti ono aliwo nti tomutunuulira tunuulira obubaka obwakoze ki obwakuleese kubanga obulamu bw'ensi abantu bwafuuka kizibu kaakati ne neebuuza ffe abasomesa abantu kyova olaba naffe tulimu ebitabi bingi ababbi abalamu ababi abalungi kati obuzibu ne busigala nga buli ku bagoberezi mugenda kulondawo ddi nti ono maama anandera bulungi kyoba oli anandera bubi nekisigala nga kiri nti bw'otambula nange ebbanga ng'olaba totereera ng'emirembe gikubuze ng'onta omanya nkuvuga bubi siri mulungi ng'oweetegerera ng'onoonya ekiddako kubanga embeera yonna tunoonya kutereera tunoonya abantu abaliko olubaale tutereere ensonga zaffe ez'abajjajjaffe zivumiriddwa ebbanga ddene ate nga gye ziri ziruma abantu mu nnyiriri ez'enjawulo mu bika eby'enjawulo naye omukolo gwonna kabaka baba agukutumye n'agamba genda mu lubiri Jjindi oba lwawa oba lwa mutala ki kubanga ensozi zonna za kabaka oba mbiri ki gwe n'otuukayo nga bagambye leeta eccupa ogiteeke wano oli n'agamba wandireese 2 ng'ate gwe baakugambyemu
bw'aba agaanye nti leeta bbiri ng'olaba agenda kukulemesa gwe kwata eccupa bbiri oziteekewo ofukamire ogambe mukama wange wantumye eccupa emu naye gwe nsanzewo ye musambwa kati kitegeeza gwe tokyaliyo ono ye musambwa aŋŋambye ndeete mmeka bbiri naye nze nsigala njagala ompe ekimu ekyabadde kirina okumpebwa mu ccupa emu n'ebbiri yamanyi olwo yeeyagalizza ukitegedde bannange ensonga tuzisoma era twagala tube bumu tukole bulungi ensonga zaffe zitwanukule tweyagaleko kubanga nange ayogera senga bajjajja tebandera bulungi temwandinfunye senga nnatiiririra bajjajjange temwandinfunye ukitegedde bwe buyinza obwo omuntu bw'alina okunona mu kifo oba mwana mulenzi yanona effumu n'ekifundikwa n'ekkanzu omwana omuwala yanona ekibbo olubugo n'akambe azze obuyinza ewaabwe ku kika babuttaanye bw'olaba omwana omuwala atambudde atuuseeko waatuuse ng'ayina waatuuse nga mulaba ebintu takyabiriko kimanye nti awo yalina okukoma kaakati n'omwana omulenzi ono asitudde ekitundu ekyamayembe ekisajja ate ye tajja kutabaala ng'oli bw'atabadde olwo omanya ajja kugenda akoleyo omukolo mutono bamwambaza ebintu byaveeyo kuba byonna byonna bituloosebwa abaana tubafuna ng'oli alina okugenda mu lusozi bamuwe ekintu kyo baffumu nga kyekyo jjajjawe yakikolerera wali yasookayo n'akola kati ate omwana omulenzi waba yasoose naye alina okukola mirimu gy'alina okukola aweereze obuweereza amala ate naye abeeko waakoma omwana omuwala naye ajje asibwe ebye naye muzzeeyo obuyinza ku kika obutonzi tebugaba obuzaale bwe bugaba obutonzi tubuweereza kujjawo mabanja kujjawo mpingu kujjawo binyiizo obutonzi tebutugabira ssente kubanga obuzaale bwe bumanyi omuzimu gwe gumanyi nti omuntu alya omuntu anywa omuntu ayambala omuntu aba n'obuvunaanyizibwa oli omutonzi ye ebito bimubuulira gwe kolojjewo kubanga weebuzaabuba weebuzaabuza mu buyinza nga bukutuddeko obuyinza busala obuyinza omuntu okenena abantu bagwa eddalu abantu bawunga abaana baabwe ne balwala abaana ne bafa embeera yonna neekutabukira obutonzi tebusaaga kyokka ate n'obuzaale oba tebukutte bulungi nabwo tebusaaga naye obuzaale bwe bumanya ennaku obuzaale bwe bulera omuntu kati bannaffe bba abawaŋŋamira eyo bo tubasabire omukisa bajjajjaffe bakulembere bulungi naffe abanoonya okukola tusiimibwe bajjajja batukulembere bulungi era batusiime batuwenga ebyo bye tunoonya bweza nnyo bweza ddala weewaawo bweza nnyo bweza ddala bonna mukutu mugyebale muli mutya bannange mwebale okuweereza mwebale okutusiima ffe abaavaayo ne tusalawo tubuulire bannaffe ensonga z'abajjajjaffe ensonga z'abajjajjaffe zo teziwummula zisigala zitambula era nga bw'ogamba nti okuwummula si kutuuka nti otambuzaako ensonga n'owummulako n'ogamba oba namaliriza kyenjagala okugamba abantu baffe bannamukutu zuula obwakatonda bwo funa okumanya n'okutegeera mu nsonga z'oloota zuula obwakatonda bwo ozuule amazima mu birooto byo kiki ky'oloota kituufu oba nedda teri kirooto kibi teri kirooto kya bulimba wabula ekirindako kibaayo n'oloota ekirooto okuva ku mwaka guli mpaka ku guno naye nga kikulinze mpaka woonokola ki woonokitambuza naye nga si kya bulimba kaakati bannange waliwo ensonga ejja abaana ab'obuwala nga bakikubuuza n'ab'obulenzi ate ng'era baba bagisanze ku mikutu gyaffe kwe tusomesa najja nga akugoberera oba oli awo n'ebyazaala buba mu biseera bye ebirala ng'ate alaba alina okwongera ogibuuza omuntu mu nsi muno bwe tuba tuzaalibwa mu mbeera zonna kuba nze ndi mukyala ndi Nnaalongo nze Nnaalongo Kawumpuli manyi omuntu okuzaala omwana omuzaala aba n'enviiri ku mutwe bw'aba n'enviiri ku mutwe n'afuluma nazo obukooyikooyi bubeerako ebisige bibeerako n'enjala ze azaalibwa nazo kuba enjala
n'abasawo abatuzaazisa kwe bakeberera omwana nti abadde atuuse ku njala ezo. Singa luba terwewese kitegeeza abadde abulamu. Omuntu ozaalibwa n'obwamayanja bwo kuba olwala lw'amayanja. Kakati bw'ojja omwana omuleze ng'akula, bajjajjaffe batera tugamba nti omwana musaleko enviiri oziteeke wansi w'ekitanda ekya jjajjaawe, tetwazisuulanga. Simanyi oba kati abantu bakyabigoberera. Naye omwana teyafulumanga mu nju nga woga nti akaali akyali kaali. Omwana baakamuzaala mu kiseera ekyo ekya wiikisi 2-3 omwezi, yafulumanga nga bamuggyeeko enviiri ezo n'alyoka abeera ng'amera bupya. Era ne bw'aba akuze nga tomuggyeeko nviiri ezo, bw'oba omutunuulidde omulaba nti enviiri ez'okungulu zimyuka ne zirabika bubi, ne ziraga nti si ze zimu n'eza wansi ezitojjera. Enviiri kitundutundu kiddugavu. Era waliwo omuntu akugamba nti nabadde neebase ne nzuukuka nga bansaze enviiri. Kati nno emyaliiro gyaffe giri emirala ne bagamba baakusaza ekitambo, jangu tukikwate. Ekiddugavu era kitwalibwa mu mbeera etiika, mu mbeera ey'okutiisa kuba kiba kiddugavu. Ekiddugavu kyonna kitiika. Kyokka ng'ate tufuluma nakyo mu nda ya bannyaffe. Era omwana mu nda ya nnyina olubuto lutuuka mu myezi 4 otandika okuwulira enviiri nga zikukeeta nga zimeze. Afuluma nazo n'ayingira ensi ne zimuvaako asobole okufuna empya alabe gy'alaga. Kati kye kitundu ekyo ekidda nga tukuze, nga tuyingidde mu nsonga z'abajjajjaffe okuttaanya emyaliiro gyaffe nga bwe gijja gitambula. Omuntu mu lubaale waffe nga tukola ensonga z'abajjajjaffe, tutambuza emyaliiro gyonna, obulongo nga bwe tujja tubusomesaako, naye ng'ensomesa gye tusomesaako obulongo mukimanye nti nze Nnaalongo Kawumpuli sisobola kusomesa bulongo ne nkusoggolera kiri munda. Okitegedde? Ensonga za Kabaka ziweddemu ensa. Omuntu kye yandibadde aloota ku myaka 2 bw'okimubuulidde ku myaka 10, omuzimu guli ogumutuddemu gufuuse omukopperezi, gugenda kumuloosa ekyo ky'omugambye. Kyokka nga wano abadde ajja kukiroota naye nga tamanyi kye kitegeeza, ng'akola na mukolo mutono nnyo ne kiggwa. Kubanga aba takimanyi. Omuto gy'amanyi enkuba gy'etonnya. Ti enkuba yatonnya ebbombo kuba gy'amanyi. Tajja kugamba nti etonnye entebe nga tetamanyiyo. Kati omuntu bw'ajja akula mu lubaale, ayingidde lubaale, akola emirimu gya lubaale, aweereza bajjajjaabe, era mukkiriza ti nja kukola buli kimu. Kyokka waliwo ekitundu ekyo we kiddira eky'enviiri ezo, ng'olwo wamerako nadda bye tuyita ebitundu eby'ebyama. Olwo ng'omeze ekintu ekyo nga bunoga nti ndoose muzaata batte, muzaata yekizza. Kati kizza erinnya eryo bw'olirambulula kifuuka ensonga eri gye tumera mu bifo eby'ekyama okuli enkwawa n'ebiddako. Omuntu bw'aba nga alina w'atuuse mu lubaale, bw'aba nga yakayingira ensonga, asooka n'akola emyaliiro gy'akola. Naye bw'aba azze agikola, emyaliiro kye ki? Omuntu osobola okuba nga bakuyise kugabula wali sooda, bakuyise kugabula wali keeki, bakuyise kugabula wali mata, mwaliriro kubanga gubadde gukuloose era nga gukuluma. Jjajja agambye twala olugoye olwa bbulu olubikke wali mwaliriro kubanga gubadde gukuluma. Muleme okulowooza nti emyaliiro bwakaseegu, nti emyaliiro bwakaseegu, nedda. Tuzze tutambuza emyaliiro okutuuka wano we tutuuse, mulimu bye tutalabye. Ate ng'omutonzi yatugamba kyesikulaga nga kiba tekiriiyo, ebbanga lyanderedde. Naye ku ssaawa zino abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi bafunye okutiisibwa okutambuza ensonga. Olwo kasita bawulira nti mwali baga
kyenalabako egindi kijje kintuukeko nedda. Omwaliiro ne bakutumye genda oyimire wali ku kyoto oyimbe okuva ku ssaawa 2 paka ku makya ng'oyimba nnyumba za lubaale. Mwaliriro bakugamba leero olujja okumala ennaku 18 nga wakyerootedde mwaliriro. Genda okuma ekyoto kya jjajja gundi okumala ebbanga bweti mwaliriro. Emyaliriro mingi, genda ozette oyo okumala ennaku bweziti mwaliriro. Genda ofumbire omuntu oli okumala ennaku bweziti nga gw'omufumbira gw'omulabira mwaliriro. Emyaliriro mingi, noga ebikookoma ng'obitwalanga mu ttooyi buli nga tebirina kkalira mwaliriro. Emyaliriro mingi bakwano, buli kika kirina emyaliriro. Oli agenda mu lubiri nga alina kulonda busa bwambwa bwonna bwonna mwaliriro. Yalirira abantu we banaatuulanga buli wiiki okumala ennaku bweziti mwaliriro. Kaakati emyaliriro mingi, muleme okulowooza nga myaliriro emibi egitondeddwawo ebintu ebitaaliyo. Nga bwe nzize mbagamba nti ensonga z'abajjajjaffe ze tutambuza zonna zijjira mu mulongo bwereere, kubanga kitaawo yaba bwereere ne nnyoko ne bakuzaala ne bakola ekibi. Kyekitandikirwako wali ng'oloota, kati gwe n'ojja okikuliriza olw'okuba okunyumirwa ebyensi, n'ojja okola ate ebitaliyo. Myaliriro. Kati omuntu bw'atambuza ensonga z'atambuza mu maaso, afuna ekirooto ekisala enviiri ku mutwe. Enviiri ku mutwe kwe tuyita okutikkula. Otikkuleko by'obadde weetisse. Enviiri zisitula amaanyi gonna ag'abajjajjaffe. Enviiri ze zikkibwamu amaanyi agakuloosa, ze zikkibwamu ensonga zonna. Kyokka ate zitikkula buli kimu ekibadde kikusibye. Naye enviiri ezo kintu ky'amaanyi ku bulamu bw'omuntu. Oli kawanga kajjajjaawo kotaataaganya. Enviiri omuntu okuloota ekirooto zitikkula, jjajja aba alina okukuloosa. Ate bw'akuloosa ekirooto, leka gamba nti gundi yaloose ffenna tusaleko enviiri, naawe olina okukiroota. Olwoddeyo mu bwakawala obuto, obe bulungi nga toliiko kintu na kimu kikola kikusumbuwa. Kawala Namirembe, akawala tekaba na nviiri, n'akavubuka tekaba na nviiri. Olwo weetikkulako buli kibi kyonna okitadde wansi, oddemu omeruke bupya, olabe ensi bw'etambula. Naye kyekitundu temukyasobola kukikola abantu abasinga, kubanga naye mukikola musigala temulina kye mulina. Osigala togguse. Lwaki? Osaze enviiri mu kifo ekitali kituufu. Ozze mu lubiri lwange nkulambise salako enviiri, kubanga gundi yaloose, naawe zisaleko. Ozitadde mu kifo kyange, ewange si bukkiro bwa nsi. Nakolera kabaka n'ansiima n'aŋŋamba tuula ewuwolera abaana bange, obalambike ng'obatwale mu bifo byange eby'enjawulo. Gwe bw'owummuzaawo akawangako, mba nkumalidde kiseera na budde. Kubanga ogenda kwerondalondako okuva ku nviiri mpaka ebimera ng'oli bukulu paka olwala, buli kimu okyeronderondeko okinteera ewange. Okimanyi nti oba owummuza amaanyi ga jjajjaawo mu kifo ekitali kituufu. Kyokka ate singa oba owummuza mu kifo ekituufu, amaanyi gonna gaba weegali ag'okuyisa mu kasengejja, ekibi ekisigala kisigale, ekirungi ekirimu kikuddizibwa otambule nakyo. Kati bw'osalako enviiri mu kifo ekitali nti kirimu amaanyi ag'obukkira, amaanyi ag'ensi, so si muntu nti yakola n'asiimibwa nti gula egindi ozimbewo olubiri olererewo abaana. Awo tewasiteekebwawo kawanga ka nviiri. Era nsanyukira nnyo bannange abaweereza abakwata omuntu omusindika nti ekitundu kituuse ekyokusuula enviiri, genda egindi ku lusozi egindi, obubaka gye bukusindise ogw'omwali gwa gindi, genda okole omukolo. Mbasanyukira nnyo bannange, mwebale nnyo mwebale ddala, temujjanga okwo. Naye n'abatannaba kukitandika, tuyambe abaana bannambi n'ekintu, tuleme batikuzanga enviiri zaabwe ozisigazanga mu bifo byaffe nga tetulina kizigenda bakolera. Kubanga kabaka okutikkuza enviiri aba akutikkuddeko byonna by'ozzoozunga, by'ozzoositudde, nagenda egindi negenda egindi, nkoze kino nkoze kiri, tekiggwa. Bw'akutikkuzaako enviiri aba akutikkuddeko ekyo ekibadde kikulemeredde, ekyakulemerera obwedda okuwummuza. Kati okiwummuza essaawa eyo oyambale ebipya, odde bujja ogende mu bulamu bw'ensi obulala. Kati gwe obanga omutikkuddeko enviiri nga gw'oziggyeko nga tonnaba nakubaako wabadde, waba mwana yakazaalibwa, tannaba kutambula, tannaba kuyatula, omuggyeko enviiri. Kubanga lubaale ye mwana muto, bw'anaakuggyira kabonero kali ak'obuzaaliranwa.
kubanga enviiri ziri omuntu afuluma mu lubuto lwa maama we omulundi gumu ne bamusalako enviiri omulundi gumu kati ate endala z'oba osalako ziba zakinga mu lubuto wavaayo mulundi gumu n'ojja ku nsi. Kitegeeza oba oli ku bibyo kubanga wano ogenda kuggyako enviiri ero n'enkya oba kabuke ne buli buke kitegeeza omwali tonaba gukola ogenda kusala nviiri zo za bwereere. Omusambwa gutwetaaga okutikkula ebintu ebituliko nga gukuzza ku kipya gukugyeko ekikadde gukuze ku kipya odde obujja olabe ensi bw'etambula kubanga akawala ak'emirembe tekaba na nnaku akawala ak'emirembe tekaba na mbeera lwaki ekasumbwa akawala ak'emirembe buli kimu kikasanga awo akawala ak'emirembe kalabirwa bulabirirwa oba akalenzi ak'emirembe bakaweerera akalenzi ak'emirembe bakagulira bugulizi buli kimu kaba ka mirembe. Kati oggyeko enviiri ezo zitikkudde omwali ogwo gukulumbye oziggyeko odde emirembe oddewo obupya. Kati lwaki oziteeka mu kifo ekyategekebwa nze kye nasiimira jjajja wange nkiteeka olw'okuba nkulimbye nti amaanyi gonna gali wano buli kimu nkirina. Buno obulamu bw'ensi bantu bwakuyiiya ssente bantu bwakweyagaliza bantu bwakusika bintu kulimbalimba kakati gwe omuntu gw'aloota gw'olina okubeera n'okumanya kyekituba tusomesesa kyekitukozesa obutambi obw'enjawulo ne tuteeka amaloboozi mu bifo eby'enjawulo omuntu afune okumanya. Omuntu lubaale tasobola kumulimba nti ndikuwa eggaali nga ntagikuwa ndikuwa emmotoka nga ntagikuwa nti ndikuwa enju n'atagikuwa obeera gwe weekutte obubi n'otatuuka ku biri bikugambibwa kuweebwa. Kyokka singa otambula mu nnyingo emu ku emu ojja kutuuka gy'olaga era obulamu bukunyumire. Entabalo tuzikola ne zibaako we zikoma n'ozza amaanyi ewaka kyokka tekitegeeza nti yakutikkidde toddanga. Obulamu bwo busobola okutuuka mu maaso n'ofuna ekintu ekikusumbuwa ng'olina okuddayo ewaka. Ewaka y'eri gy'oba wajja obuyinza ne kuweebwa engatta eyo gye wakolera akaseera ako n'oteeboddeyo. Kati omusambwa gukutanyi gugaa toddanga wano senga ofuna obuzibu ate obeera onoddawa kubanga nti nonna baakusiibula waba wammwe. Obubaka bwa bajjajjaffe tubutambuleko nga tubutwala ng'ensonga ez'omulamwa tubutambuleko nga tubuggyamu ekyo kye butegeeza. Obubaka bwe bwogera mu nnyingo bbiri. Obubaka bwe bugamba nti kwata eppeesa eyo olisibe mu kituli olina kati tojja kukeera ku makya okwata eppeesa ly'olugoye olisibe mu kituli nti kye baakugambye. Eppeesa lyatula kitundu kirala n'ekituli kyatula kitundu kirala. Obubaka bwogera mu nnyingo bbiri bw'obuloosa si bwe butambula wabula olina kukanula nnyo amaaso olabe nti ddala we buvuunuddwa we buli yenze jjajja nga nzizeemu ki. Genderera ng'okolanga by'oloosa osembeze jjajjaawo afuuke mukwano gwo akubuulirenga naawe omuddengamu mufuuke ba mukwano ne jjajjaawo. Bweza nnyo bweza ddala. Weewaawo agulumizibwa ennyo Ddunda Namugereka Kiwa Mirembe. Amawanga gonna gamusinzenga nga ye bwe yateekateeka. Bannamukutu omusiibye mutyamu gyebaleko. Kansuubire mukyali bulungi era gye muli. Abapya abaakatweyungako tusanyusa okubalaba. Mwebale gye mutuusaako engalo naffe tugyebale. Mwebale okwagala ennono yammwe ensonga z'abajjajjammwe okugobereranga ebirooto bye muloota n'okuttaanya ebyo ebibaloosebwa awamu n'abali ku mawanga ag'ewala nga balina okwagala okubaako kye babaako kye battaanya okuva mu nsonga zaabwe ze babaloota naye nga tebannaba kutuuka mu nsi yaabwe. Nammwe tubeebaza era katubasabire luliba olwo era lunaaba olwo tujja kuba ffenna kubanga eka waba waka era ne bubadde oba olina okudda. Weewaawo ebizibu biba bingi, obuzibu bwe muyitamu, okunyigirizibwa, okusoomoozebwa, naye mugume tewaliiwo mbeera ya lubeerera. Mpaawo kitakya. Ensonga yonna emala n'etambula nga bw'etambula. Tubasabira obulamu n'okukola nga musasulwa kuba ensonga eka zaagala okuttaanyizibwa naye zittaanyizibwa na ssente
kalibeere ettembe, kalibeere ensimbi nganda ogigula na ssente. Weewaawo ne bw'oba ofunye omusomesa nga ye taakusaba mpiiya ziri awo zikanga oba kulemesa, naye ebintu by'otwala okukola emikolo gyo byonna ogula bigule. Kuba tewali ayina nnimiro ya mbugo nti anaakomaga embugo ku mituba gye, era ojja kgenda oziggye gye baziteeka nga weekiri nti buli omu yaweebwa omulimu gwe mu Bwakabaka gw'alina okukola. Omukomezi w'embugo ye yatondebwanga ky'alina okukola ate aziguze ffe abakola ensonga ezo. Kale tubasabira bannaffe mube bulungi, mukole nga ziwera, emizimu emibi egyo egitaakola gibeesonyiire ddala, gibaveeko, egibalemesa, egireeta emyoyo egyo emibi okuba nti okolera obwereere. Ne bannaffe abali e Uganda be mwaleka mu nsi gye mwavaamu bafune omutima omusaasizi okuli mu balimbalimba ng'okubaliiranga obusente bwammwe kuba muyita mu buzibu okubufuna. Kanti kati abamu bamanya nti gundi ali bweru, bamanya kakati nfunye ekyokulya so naye gy'ali ali ku butaakye. Kale katubasabire nabo mitima gyabwe gigonde gibe n'obusaasizi n'obuzadde. Alowoozeemu nti senga abadde mwana wange nga yakolebwa bw'ati yandibadde atya. Weewaawo.